ku oedia tv tubeebaza yonna gyemusinziira okubanga ku mukutu kwemuli nenkugamba nti yona gyoli subscribe nga yes onyige nakawakadde osobola okubanga ofuna pdate ezigenda mu maaso mu ggwanga naye olunaku olwaleero liina kubasanyu eri mwanamuwala rema nemwanamulenzi amayiddwawo edikenzo olwensonga nti olunaku luno omwana omwana waabwe amanyiddwa nga amalmusuuza lwe lunaku lwebamuzaala naye olunaku luno oluyinza okuba ate e sidu lungi nyo okusaidia edikenzo olwensonga nti ayina engeri gyapostinzeemu ekifaananyi ekya amalmusuuza nga kiri ku kisenge ekifaananyi kino kirese bangi nga beebuuza ebibuuzo naye nga engeri gyakipostinzeemu kiraze nti omwana we alinga eyamuvaako edda seger kitaddewo embeera eraga nti amaal alinga ataliiwo for example ongawonaba nti omuntu yafadda n'agenda era ngaomulabirako mubifaananyi yo embeera gyekitaddewo embeera eno tebadde nnungi era abantu ab'enjawulo bavuddeyo bagamba edknzo kituufu omukyala yayina omwana era okumulabako kizibu nnyo okukkiriza okuba nti omulabako naye ekintu kyakoze kibi nnyo obanga abika obanga oyina embeera gyoteekamu omwana kiraga nti omwana ono ali omwana ona ayinza okuba yafa era nga kenzo yamulabirako mu bifaananyi oksegeera amu nebagamba nti obuzibu bwa ed kenzo ayagala nnyo musaasira nti agala nnyo omusaasira era abantu we bamusaasira wafunirire emirembe wafunirira ddala essanyu naye ngaate ekintu ekyo sikirungi kiyingizamu famire kubanga kiragidde eddala nti taata omwana we yamuvaako da ekyoekifaananyi kya postinze so abantu bangi boogedde naye nga naffe ku mdia tv wetukitunulidde netugamba nedda edikenze ekintu kyakoze tekiriyo at least yandifunya ekifananyi era embeera wemutabuse ekaawo lata nafuna ekifaananyi kya mal ebimu ku rwema bya postinze naye naakolaki naye nakitekayo naye nga yasoseeyo kiri ekyalagidde ddala nti omwana we alinga eyamuvaako edda ate sikuvaako nti oba agenze katono naye n nti omuntu yaa ngenda o ekintu ekyo kyeyakoze si kirungi era ngaabantu webamucritiisne nebamulumba asobola okuba ngaakikyusizamuko kyakoze kibadde gyekiri naye nga kudiatv gwali e dubai Qatar, jordan oman fetubagamba bugambi tubagala nnyo omulimu gu subscribenga likinga commentinga